nga atandise okunywa omwenge robina kubanga bamugambye banneffe totuula naffe ojja tulumya enjuki atandise okunywa atandikiriza mpola busima nofu bukiiki kyobwa obutonotono ngatamukawalaki nebayigiriza abaami baffe robina simanyi naye bangi bayize emize emibi mu mbeera eyo naayiga okunywa sigala naayiga okunywa omwenge yes anti olwo ekigulupu kye bamuyingizaamu embeera eri nze nno babura nina n'ebintu ebirala ebinuma ebiboozibooza ebibeera eyo balina ebiboozi byebatula ne bagamba mbu omukazi ng'oyagala kuwa ekitiibwa mukubemu mukube erumu nga lwa nsonga agenda tandika okutya kati omusajja n'asirika n'atandika okurehasinga muva kantu katono nnyo arehasinga mpola oba oyitawo n'akuteerayo okugulu newetega neyesesa bikulumye n'asirika ekivaamu muyomamu katono gatoka nga agalula nosirika n'alukomya mu bbanga kati waddayo ogende kulanga nedda gwakumanyira nedda kati waddayo n'akubuuza ovaawa mubalula oluyolawo banaddamu naye nga amazima bbaawo tokimanyanga nako nti akuba era lwakuba oluyi yali takuba osirikira butunoga yono abadde ki nayigireeyo omuze mu bigulupu naye nga biizeeyo mu biboozi gwe abasajja banyumyanyumya ebintu ebyo ebitazimba ne mutwononera amaka kati nze waliwo omusajja gwe mmanyi nga babeereeyo ku mboozi z'amalwa n'avaayo nga n'okulwana yeewaana nti kati olwaleero ngenda mumutandika bwe nti era mukube bwe nti kati waddayo nga waripooti nti ng'akuba nti olwaleero munno kye ŋŋenda okumukola anaakwasaako ng'akuba waliwo nekino ekiboozi ekirala mukwano gwange yali akinnyumiza ekyo ekyobutazaala naŋŋamba ye mbwongoobwe tekiyitangamu nti alizaala mu mukazi omulala naye omuntu omu yamutuuza n'amugamba n'atandika omugamba anti era abo abasajja abakulu ate omusajja nga olaba omuwa ekitiibwa nedda kati tozaalanga mu mukazi omu kati olaba oyo maama fayini waali alera abo b'omuzaddemu ate nokidda kuffe abasomezaako tuzaala bwana bubiri busatu bwana bwakizaala gumbakati oyagenda kukola mukizaala gumba abo bakizaala gumbaoba nesente ezibalabirira fainnaye abamubagala okuzaalafainifainifainiaainaabaanafai olusungu tulugjayo olufusha hawuhawu kakati nze ne bwoba sente ozirina naye toyina lukusa lutuuza mwami wange oba muntu wange otandika omubuulirira simanya kakati zaalayo kakati oyinza obba kweka bwoti mukiramu bawandiika bwoti bano obawa bino kakati omukazi mubba amagezi bwoti batuula mu biboozi byabwe eyo ng'abasajja ne batandika otuteeseza ebitusaggulu lyamaka ate ekinneewunyisa abasajja mmwe bwe bituuka ewaka ne bibackfire nga ne bitabula temujja kutaasa musajja oli akanya kugaba bannange omukyala yatabuse nti yogera ne mukyalawo kikulu naawe kadizo tomanyi kukyanga kaadi zo batandika muyita fala tomanyi kukikyanga kyandibadde bwekiti ng'ate bamwongerayo kati abamu ne tutuuka ne mbina ebintu muwa contribution ku mikolo ne mutuuka oluusi nga muteesa omusajja nagamba nedda gwajja okwogera kandi batuuka nga bali eyoweka omukazi akusalirawo atya sente zowayakutegeerera ye lwaki yayimiriranga mu bantu omusajja yenna olina okulaga obuvunanyizibwa bwo gwalina okuyimirira gwalina okuteesa gwalina okwogeranga batandika omusajja we talina sente yalina sente waliwo famire emu gye mmanyi omwami yabeerangawo naye nga buli kimu yeebuuza ku mukyala naye ate incidentally abooluganda bennyini nnyini abaŋŋambe nti bannyina b'omwami abandibadde abalamu ne bagamba nti kaamuloga mwannyinaffe tewali omusajja kyasalawo nga kakazi nosanga eyali akwagala nga kutitibya hane sweetheart today is our anniversary nkomyewo saawa 10 tweyagaleko nga ne ku anniversary adda saawa 9 ogw'ekiro katuwumulemu tukomewo
Thank you.